Mwasibye mutya no mwebale kwe kumira ku Projourn Media TV gwe atanaba ku subscribing ankusabye ogende maso o subscribing enso bolo kutusaka maule gafa agaberaga kagwawo nga nsinzira wano ku Projourn Media TV njagalo kutegeza nti omukulembeze wekwanga amanyikitwa nga Yoweri Kaguta Museveni tubahabura avuddeyo nategeza nti yeye wateyo okulabika nti agenda kulabika nti asupportinga abako Kongo basobola okulabika nti basanyawo ekibinja kya ADF ekigenda mu maso okulabika nti kisanyawo obulamu bw'abantu ekigenda maso okulabika nti kikola ebikolwa ebyobutujju waggulu awo nkutegeza ne nkugamba nti Rwanda yavuddeyo netegeza nti yote limu mu kulabika nti esindika abayekera okugenda okulabika nti bakyankananya eggwanga lya Kongo ate netegeza nti Uganda yeri mu nsonga eno eyo kulabika nti egenda maso ngekola ekintu ekifanaganako bwekityo naye ate omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni yavuddeyo n'agamba nedda ffe tuwaddeyo kulabika nti tugenda kukolagana ne Congo tulabike nti ekibinja kya ADF ekigenda maso kulabika nti kikola ebikolwa ebyekitujju ekyokulabika nti kita kisanyawo obulamu bw'abakongo tugenda kulabika nti tukolagana nnyo ne Congo okulaba nti tuwangula aba ekibinja kino ekya ADF ekitemuzi ekigenda maso okulabika mujjukire nti omukulembeze w'eggwanga yavaayo n'ategeza nti ADF yali emabega w'okulabika nti batega bomu mu bitundu ebitali bimu wano mu Kampala kati ng'ekoma mboga e Nakaseke n'etegeza nti ekibinja kino ekya ADF eky'abayisiraamu kye kiri mu nsonga eno ey'okulabika nti obutujju bugenda maso mu ggwanga lyattu Uganda naye ate wekibanga kati ate kituuse n'okulabika nti okulabika nti ba neighbor baffe ba Congo kigenze maso n'okulabika nti nayo kigenda yo tugenda kulabika nti tukisanyawo tugenda kola kino kisoboka okulaba nti embeera yaabwe tugiteeka wansi w'ebigere byabwe ate yo Rwanda nga we nkutegeza waggulu awo yevudde ate ne yeegana ne gamba yo tenaba kubaako kye yakoze ate omukulembeze w'eggwanga avuddeyo nga we nalina bategeza ne mbagamba nti ya asuubira ekibinja kya ADF ekyo kye kiri mu kulabika nti kiyekere gwanga kikola ebikolwa ebyobutujju mu kutwaliza in simple terms kikola ebikolwa ebyobutujju ebyekisirusiru ebyokulabika nti bisanyawo obulamu bw'abantu kati era yavuddeyo n'agamba nzi nkya kiriko ADF yeyina obuvunaanyizibwa ku bulamu bw'abantu n'olw'ensonga nzange nakolagana ne Congo tusobole okulabika nti nsobola okulabika nti tuleetawo emirembe mu mawanga gaffe ya Rwanda egamba nedda nedda ye Uganda yennyini wadde kirabika nti Uganda yagala ate kwegatta ssaawa zino ne Congo basobola okulabika nti basanyawo ebikolwa ebyobutujju ya Rwanda egamba Uganda yeri responsible yate omukulembeze w'eggwanga agamba kyo kibinja kya ADF banange beeraawo ompe ekyokuddamu lowooza lwaki embeera eno egenda maaso n'okulabika nti akaseera kano wano wetutuuse wano wetuli kati bifuuse byamawanga nti ate ADF nti ate Rwanda nti Uganda ate Rwanda omukulembeze waayo nga wenkunyonyedde ne nkugamba nti yavaayo n'agamba nti tewaliwo n'omu yabayambako kwenunula kati ne Uganda temuddamu kulabika nti muyingiramu affairs zaffe temuddamu kulabika nti muyimirira wamu neggwanga lyaffe mutuleke buli omu abeere nga akola ebibye banange nja kuba nkutuusaako amawulire gano genyininyininyini tovaawo nkubuulire kiki ekigenda mu maaso so kitufu wegasse ekigenze maaso okubeerawo ate Rwanda ate biki ebigenda okulabika nti ngenda kuba nkuddamu mu bunambiro beera waneno ku Projourn Media TV osobola okugenda novisitingako ku webusayiti yaffe emanyikiddwa nga projournmedia.com ogenda osanga amawulire gaffe aga entertainment saako nago aga sports mbatumiddeko mwenna abalina bye mukola kubanga omwaka tunaatera ogukuba oluko mu mutwe tusigaza yo kaseera katono nnyo tulabika okulabika nti nagwo tugukuba oluku mu mutwe mwebaleko kumira ku Projourn Media TV na tera kankomeo.